Haalo kojja w'abaana. Muli mutya eyo mmwe? Gyetuli era tetuli bulungi nnyo era. Si bulwadde. Siri mulwadde naye munnange omwana Habibu. Omwana anfuukidde omwana buli lwajja wano buli lwajja okundaba ajja kuyomba buyombi. Ye buli lwakyama bwati atandikira mu kuyomba mbu nze mukyala we simwagala. Ee ah, bannange nze simulinako mutawaana gwonna kati munnange eh, mbadde nkusaba onnyambe munnange omwana wa taata ne maama nyamba ompitire habibu mutuuleko naye omubuulirireko omugambe ekyo nze sikisobola sisobolerako ddala nyinza iyii omwana womwana wattu omukyala we neyo simwagala sikisobola ekyo nyamba munnange oba kale gwe oba osobola okugendayo ee omugambe sirina kyemmanyi sirina sirina sisobola kuloga mwana gwe najja mu lubuto sisobola omwana gwe nazaala ate mukyala we gwolaba ekyo kijja kale bambi neyanziza nnyo. Kakati eno enyumba esooka zisookera ddala wano wano kati twambuke ngende nga nkulaga kakati eno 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 yeyokubiri eh? zonna zirimu abantu eh, zonna zirimu abantu eh, tujja obaddewo n'omukisa netujja netujja netugenda eyokusatu eyokusatu naye ki naye era naye erimu omuntu lwakuba nti kati bagenze kukola hmm. Enyumba mbadde nina omukisa enyumba zange abantu abaziyingira bafuna emirimu ebintu byabwe bitambula bulungi ate kati konnekutteko eh. Abamuno nabo mwebalira kuba abamuno bazaala nnyo ndoza obwana obuwulira buli omubi bwogera obuwulira bukaabakaaba alina obwana buyitirivu azaala ku kyenkana oba buli mwezi naye ah, ndoza obawulira eh, kuba ekirungi ansasula eh. Eh, nzaala baana eno yesembayo eno ezo enyumba meka ziri mukaaga naye nyina ekizibu kwono alwawo okusasula renti alwawo ambonyabonya. Omaze naye ebbanga ki? Kati wenjogera kati mubanja emyezi mukaaga naye nga olwokuba nti aziruddeko ku myaka esatu ngali ku nju zange. Eh, eh. Walwa ku nyumba nafuuka muganda wo. Okulwa ku nyumba tekimufula landiroodi asigala mupangisa oyo mugobye muwandiikire ebbaluwa afulume ennyumba. Gwoba toyagala muwandiikira nze ngenda gimuwandiikira mugobye muwadde ennaku ezi. Ez ng'eyo ennyumba tagiriimu emyezi mukaaga kamya lwaki ebintu obiretamu nnyo omukyezo mami mbikukwasiza byonna mbikukwasiza byonna munyambeko kubanga yanema mukwateko mumponye munyambeko ŋŋenda kugogola buli kimu oyo ŋŋenda mufolomya abalala baziyingire lwakuba kale muyombi muyombi ayina emputtu okumanya ayina emputtu emputu yamusukako obungi nemukutula nekiwalaata emputu si yamukutula empalaata butasasula bwe bwamukutula empalaata eh. Naye ezaffe ajja kuzisasula tajja kuzirya si mputu buli azamaanya eh, eh, tandikirawo mami era kati kyenjagala njagala ebitabo ebikwata ku bizinensi eno buli bizinensi yonna njagala ebitabo ebigikwatako ebitabo biri waka nina okubiraba mbyagala biraba ah, ah. Ye biri luddawa biri ku hardware kamya beera mulambulukufu ebitabo biri luddawa biri ku hardware njagala biraba kati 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 obyagala kati biri luddawa ebitabo biri ku hardware biri ku hardware eh. Njagala biraba kati kale kantume omwana akole ki Abireeta obirabe. Saawa eno. Akabi kali mu kulwa. Kale. Naye emputo oyo gy'alina oyo. Mujuni. Wanje nnyabo. Munnange neeyanza neeyanze gwe okunzigya mu kkomera. Kale nnyabo. Era kino ky'onkoledde kindaze nti oli munnange nnyo. Si kyamaanyi nnyo naye nkikoze kukulaga nti mu mikwano gyo nze mukwano gwo asingira ddala. Kati engeri gy'oli mukwano gwange asinga, mbadde nsaba onzikirize enzire kanzijemu zino engoye z'ekkomera. Oluvannyuma nina bingi nnyo eby'okugamba. Kale nnyabo, nze wendi nnyabo. Kale ssebo. Muzamiru. Wangi. Engeri gy'oli omusomesa mbadde njagala kubuuza. Buuza. Wamma Muzamiru, omuntu waba teyayonka mabeere ga maama we n'akulira ku mabeere g'ebisolo n'ayonka amabeere g'ente, kituufu aba yeeyisa ng'ente? Ebyo si binakugukamu. Wakugukamu biki? Nakuguka mu math ne English era byensomesa. Naye lwaki obuuza? Sami oyo yeeyisa ng'ate ayonka mabeere ga maama we, yeeyisa ng'eyayonka ag'ebisolo, ayagala okulwana. Bannange mwana mulenzi bw'abeerawo olaba ng'omutwe gwonna guli gutya, alinga ayagala okutomera, alinga ente y'enkunku etalina mayembe. Ate wabeera awo bannange mwana mulenzi yeesoma, mwana mulenzi yeesoma. Bwe tutuuka ku by'empisa awo yafunawo zero, tayinaawo yadde akabonero. Kyokka Muzamiru nze gw'olaba Sami oyo mwekuumidde ebbanga ddene, naye mpulira nga mu mutima gwange ntandise omukoowa. Nze Sami mpulira nga mukooye, mukooye mu mutima ne mpulira nga mukooye. Naye nze ndaba tomukyawa, gwe ky'oba okola kanya kumubuulirira, mubuulirire. Sami ajja kukyusaamu, ajja kutereera. Nga mubuuliridde nnyo, mbuuliridde Sami, sikyalina kye nnyinza mugamba kisingako awo. Omanyi tokoowa kumubuulirira, ajja kukyusaamu. Halo. Wangi mukulu munnange. Mukwano, oli otya kakati obulwadde ne maama? Weebale kusaba, tugenda tufunawoko ku njawulo entonotono. Amiina. Maama wali awo? Mubuuzeeko. Nedda siri naye, mbadde nvuddewokko nga ngenze no kulambula bakozi abankolera. Abakozi bali be waŋŋamba bakulimirako eri okukuyambako mu kibanja. Ye. Okay. Wandivudde ku ssimu kuba kati nkooye, njagala kuddayoko kuwummula, nkooye. Kale kulikayo mukwano. Kale. Kale mukwano. Ani oyo? Kojja wange. Kojjawo? Kojjawo gogamba mbu mukulu muno. Naye bannaye kamya, kati ky'ogamba bakojja bange bonna bamanyi. Ky'ogamba muntu mukulu. Musinga n'obukulu. Naye ate ekituufu kimanyi nti tuli mu nsobi okubeera naawe nga simanyi bantu b'ewammwe. Ojja bamanya nga akaseera akatuufu katuuse. Olwo akaseera akatuufu ke kaliwa? Akukutwala mu bakadde bange nkwanjule. Wabula nnyina otandika okupulaninga ekintu ekyo ogenda onyanjule. Tokiraba? Era olina okikola mu bangu munnaaye, tolina kungayaalirira. Kale ndakiteeka mu nkola. Kati njagala okimanye nti ku nsi kuno teguli atuukiridde, buli omu alina obunafu bwe. Muzamiru yadde naye Sami asukka. Muzamiru. Sami. Wanje. Linti ako omwana kanzije. Ne mu kisenge kyange atuukayo. Kati ndabewa. Yingira mu kabali. Sijja. Ndabewa. Ndabewa. Agenda kundaba, agenda kundaba, ajja kundaba. Sami, yingira mwana. Ogamba ndi bulungi. Ye nga wankyaye nnyo kiki? Sibaddeko bulungi, mbadde omusujja gunumanumamukko kyola mbadde sisobola kulaba ezo ennaku ezo. Naye kati nja kuba bulungi. Essimu yo wagikola ki? Ngikuba tebaako. Essimu yange ekubeeri. Ino kubeeri. Ndowooza buzibu bulala naye nga si bwa ssimu yange. Omanyi mbaddemu nga nnamu stress awo. Naye nga ye lwaki sigendako wa mukwano gwange? Nemala tumaliramalirako eyo obudde naye. Bambi. Yo waaye. Muli mutya ne puliti wo. Mulya wanyumya kipuliti. Ekyo ekikazi nze kyantama n'okuntama kyaka tekinjagala nga kinjagalako ssente. Luli nakitwalako awutu. Tutambula tusanga omutembeeyi ng'alina akateeteeyi kamaluuni. Bannange ne kitandika okunkaabirira, Sami ngulirayo, ngulira akateeteeyi. Naye nga nze w'omanyi naawe nga nina ssente zange. Ne mugulira ne ŋŋamba kamugulire kasita puliti mwagala. Naye nze yantamako ekintu ekyo tasiima. N'owookola otya tasiima, n'owookola ebirungi byonna byonna tasiima. Puliti. Bannange ate weekituuka ku airtime. Ansaba airtime ne muweereza 20,000, 30,000, 50,000. Naye ekineewuunyisa oyo omukazi tasiima. N'owookola otya tasiima. Naye ngenda ne neebuuza airtime gwe musindikira akubira baani. Nekintama n'alinda airtime aggweko n'akubiipinga n'okubanaga. Hello, airtime ampeddeko mperezaayo omulala. Naye nkubulire Sami, Puliti akwagala ebya ddala. Olowooza ayagala nze? Ayagala nze. Anjagalako ssente. Okumanya ayagala ssente alinga jjembe, kati gwe tasobola kwagala. Ku lwaki? Weerabidde nti oli musomesa. Mwe abasomesa muba ne ssente. Muba ku musaala ogutamala. Just kubeera ku noteboard n'owandiika shoko n'ekufuumuukira. Tosobola kufuna ssente zibeezaawo Puliti. Nze nzekka asobola okubeezaawo Puliti. Nze nzekka kuba nze nina ssente zange naawe okimanyi. Ssente zange teziriiko ki, teziriiko ki. Nemba ne ssente. Ye ate omufaliso okubeera mu ddiiro kiki? Olwo omukwano gwange yasuze wano ejjo. Kati yakedde ku makya kugenda naye yasuze mu ddiiro. Kati omufaliso sinaakuguzaayo naye ngenda guzzaayo. N'omusuza ku mufaliso gwo? Ate lwaki? Lwaki tomusuza wano ku kapeti? Nze si enkola yange. Wabula naawe olina akatijjo. Kati waagwonoona. Gwe weerabidde nti omugenyi w'omusuza obulungi takyaluka. Era gwe bajja kukyaliranga nnyo. Ojja namusaba mu ntebe ng'atudde awo n'amagulu awanise. Maama. Wangi. Mutuufu kati nzize mu buntu. Yesebo. Era nga ndi mukkakkamu. Kubanga mama wange gw'onzaala. Kituufu ekyo. Ekituufu gwe wandeeta mu nsi. Singa si ggwe, maama singa siriiwo ge mazima. Kituufu omwana wange. Era mu nze bwe mbeera eyo, ekyamazima kiri nti nange siba na mirembe. Era kyenvudde nzija. Maama nga mbadde nkusaba. Mukyala wange bw'aba ng'alina kye yakkola, maama, bambi musonyiwe. Mwana wange, mukyala wo talina kye yankola. Ng'ate tomwagala. Mukyala wo ng'omuntu mwagala naye neeyisaaye gye saagala. Kakati maama, awo nkusabira. Kale musonyiwe mu ekyo. Musonyiwe. Kati nkubuulire mwana wange, awo nze siraba kye nsonyiwa. Kubanga bwe ntunulamu ennyo talina kye yankola. Kati mba musonyiwa ki? Nze sirina kye musonyiwa, sikiraba.